kwaza tuja wanyibuga. Sheikh Kiruta asinzide maka ga Khalifa Nkiseke Kabiji mbukoma nsimbi ne yewake chokula bidako nchoro kwa galobumu yasaze wokule kulile chifo choba kazi bwe Masaka nga wata ya gala nabalala balabide kuye soko humu wanafe natu soko kwele kereza natu soko kwele kereza chifo choba disu kazi kwa Uganda mzuri mwesipiru mkazu nina karambuleke bachimbuleka uru kwa galu ubumu ubumu buo nja kola chi nja kubule mirako tusogulu kutambula na tuli mwotu omu tulibasa nyofu nyo uruwa mkade wa feshe bali Ruchiruta wasajja ukubeira nga yega se kuchiguri na fe tugenda kubeira na ye onira awezenga watagenda kuweda okutusa nga gasaba isilamu bonne Masaka kuchiwa iche chibuli tuwari no ubumu wa fewa no vanda fura nakabiji na chichigendo kuchasa na chichasa nga dadela paka Masaka paka Kampala ye Kampala sija kusoka pafako na yawe Masaka insha Allah yudusu kijima dhipuli yanga jina mutano so ulukula mula atikazi uya ze nyo gire kikamu na mayanti ya nyao gire ati Sheikh Badru ya sanja kazi bino luguda baisida mmatu ne bategeza nga webagendo kwe gata Kuchiruta nga bava muzikiti kumuzikiti kusobola okukomya ebyebi waimu baisida mu basanyo funyo uruwa mkande wa feshe bali Ruchiruta wasajja okubeira nga yega se kuchiguri na fe tugenda kubeera na ye tugenda kumwega taku tugenda kutambula muzikiti muzikiti muchonga je tunonya bannafa bana abakitegedde batwe yunge ko tusobola kubeera obumu twekula akulanye nga temuli mu biwayi nga tuli bumu nga tewali wochi wayi nti kino cheno nga tuli bumu kuberanga babadde waluo mbera yobutakanya Kampala mukadde kibuli nebisigadde nsongezo tuzogera ko nga tugama nti fe tuberanga twagala kubeeranga tubeera omusilamu omuntu omu boli yao chechijia abantu eno kubera nga kibasa ku dala eri abantu abalala abasinga ko kubera nga Choka district kadhi webukoma nsimbi owechiwayi che Kampala mkade Sheikh Shaban Waiswa Semakade agamba nti obuyisiramu mu kitundu kino tebulina nnyo obuzibu okujja kabo ababu fudde obw'okulumangana olw'obutakwatagana bwatyo nasaba baddu ba Allah okudda ku nnono y'eddiini eno bintu by'okuvuma bannaffe fefe nyini twevumagana nituva mkwevu magana, nituva magana, banadini, banafa, abadini, endara. Chechitakirizwa mu busilamu n'omulundi n'ogumu. Muno gwa warana, incha ya agendo kola chi, incha ya agendo kusoku, okulimira mu layini ya kusalire. Abantu bawalanye bannaabwe olw'okuba ono w'ekibuli, ono w'ekampala mukadde, ono musarafu, ono musunni, ono wa mauledi, ono wa kunyimbe. Ebitaliimu mugaso, mbasaba badde ku nnono z'eddiini. Ekitegeeza ddiini, buli muntu abeera n'eddiini.